yongezayo kuwa ensala musango gwe byettaka wakati wa Haji Yusuf Mukasa ne Lawrence Kigundu ng'ettaka libalinako enkayana lisangwa mitundu bina bingwa mu disitulikiti wa Kiso. Omulamuzi ayongezayo okutuusanga ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa January mwaka 2023 nga kiddiridde oludda lwawabirwa obutalabikako mu kkooti olunaku olwaleero ng'omulamuzi agenda kuwa ensala ye. Mwaka guno ensonga y'ekibbattaka n'okusengula abantu yeerokeddemu nnyo nga bangi bagobaganiziddwa ku ttaka n'abalala ebintu byabwe ne byonoonebwa nga kino kyawaliriza ne President Museveni okuvaayo n'ayisa ebiragiro ebikakali ku b'ettaka abagobaganya ab'ebibanja. Leero omulamuzi wa kkooti esooka ensangi George atekererwa abadde alina okuwa ensala ye mu musango wakati wa Haji Yusuf Mukasa ne Daisy Kiwanuka nga bano bagugulana ne Lawrence Kigundu ow'essiga lya Jjumba ebunjakko nga mutuuze we Nabbingo gwe balumiriza okukumpanya ekibanja kyabwe kussa n'okwonoona ebintu byabwe n'okutwala ensimbi mu lukujjukujju. Kino kiwaliriza omulamuzi okwongerayo omusango guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogujja ogwa January omwaka 2023 nga lw'anaawa ensala ye ng'enjuyi zombi weeziri. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko ne Haji Yusuf n'ategeeza nti poloti eno yagigula mu mwaka ogwa 2010 ng'okuva mu mwaka gwa 2019 babadde beewuuba mu kkooti nga bw'annyonnyola. Ekibanja ekyo kwajalirwanga ajalirwanga yakigulako nakato tutandika okukikozesa ne tusimba muno olusuku lwaffe twasimba mu olusuku lwaffe ne tutandika okukikozesa mwaka gwa 2010 Kigundu n'abaana be ne bajja ku kibanja kyaffe twali tukola ne bakuba emmotoka zaffe ne bazaasenda n'essente zaalimu miliyoni 3.5 ne bazibba. Okuva mu ogwo mwaka gwa 2019 twayingira kkooti nakati naye ffe obwesiga twabuteeka mu kkooti kubanga twategeera nti abantu bonna abali ku kyalo okwo babatawaanyi. Agamba nti muzeeyi Kigundu azze abakyangakyanga n'ekigendererwa eky'okwagala okutwala poloti yaabwe ng'alumirizza Kigundu ne banne okukuba mmotoka yaabwe ne bajaasa kussa n'okutwala ssente zaabwe mu ngeri y'olukujjukujju. Walokooti waliwo emisango esatu. Waliwo omusango ogw'okuba emmotoka yaffe ku kibanja kyaffe. Waliwo omusango ogw'okutwala ssente zaffe nga batuguzizza ekyapa n'abaana bazeegaana. Naye ekirungi ekiriwo endala twaziteeka ku ssimu. Ye Namuli muwala wa Kigundu akakasizza nti kituufu baaguza Haji Yusuf Mukasa ne Daisy Kiwanuka yiika eziwerera ddala nnya nga zino ziri ku poloti 664 ku bulooku 327 nga bw'alambulula. Abo nabaguza ettaka ne mwanya ze netubaguza wadde mwanya ze yeefuula ze mbeeraazi yanze baatwala mu kkooti baatwala ku poliisi ne baatwala mu kkooti amuzi ne mugamba ekituufu. Amaze ttaka twali tunda tulinda balance mwanyaze nako olukujjukujju nze sasa ininga transfer samwa kufananyi bwange sina ndagamuntu ne guno gwaka ndagamuntu yange bajiba ne ndipoti nga ku polisi neŋŋana nekukolola okusabenanya plot bloko 327 nga kiweza yiikanya ne decimal 2 nkaga nnya plot bloko 327 nakiweza eka nnya. Mu ngeri y'emu ne munnamateeka akiikiridde oludda lwa muzeeyi Kigundu nga ye Martin Mututa aliko by'alambuludde ku nsonga eno. Musiba wabasiba abaana ne basobola abalemesa okubeera nti bajja ku ttaka eno basobole okufuna sipeesi okumunyaga. So y'embeera gye baagala okuteekawo. Janet Namatovu ku lwa KCTV aga leero.